naye njagala bategeeza nti tebaayiwaffe ekka tebaawayo tebaatunda NUP tebaalyamu lukwe NUP beeryamu olukwe bongako beeryamu ebinyeebwa bongako tebaalyamu just NUP lukwe baalyamu mmwe abali wano abayimirira musana ne mugenda ne mbalonda baalyamu oyo omukazi yatunda amanda mu katale olukwe oyo mukyala yagenda nasimba layini n'alonda nga amanyi nti akalulu ke kajja kukolawo enjawulo baalyamu abo abavubuka abalina ebirooto bingi mu maaso gaabwe babalyamu olukwe kubanga oyo muvubuka yalowooza to at least finally afunye omuntu anaatuusa eddoboozi lye twabasindika okulwana ku bizibu byammwe mwabeeyi buyikwe mumanyi onebonna batanza kyogeddeko muli bavubi twabasindika balwanirire omulimu gwammwe balwanirire abavubi balwanirire eddembe lyammwe okukozesa ekyobugagga kyammwe ekyabaweebwa katonda ne bwe baagenda ate beegattako oyo abanyigiriza abagoba ku nnyanja twabasindika kugenda kulwanirira abalimi bagende balwanirire emwanyi zaffe naye ekiseera ky'okulwanirira emwanyi bwe kyatuuka aneeta mongo n'abasindika kuwulidde njagala nnyo naddalamu abavubuka abali wano mu buganda buli wembeera nga ndi mu buganda banjagala njogere gye muli bwe kiba kisoboka nempewoza bajjajjange zininye nazo zogere nammwe abantu b'obwikwe njagala nnyo mumanye ti abantu abo tubeera nabo njagala nnyo mumanye ti abantu abo beefuula nnyo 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 abaagala buganda era bwe baba boogera ku bantu abalala boogera amazima nga ababuliddwa tebatukonjera kyonna bajjagamba tetwagala bakabaka baffe naye njagala okubategeeza baganda bange ti abantu abo abeefuula nti baagala nnyo buganda Anita Amongo bwe yakeera n'agamba makinga sure abo abaganda tebalina ddoboozi makinga sure abo abaganda bafutyanka makinga sure abo abaganda okola kyonna ky'osobola obajjako emwanyi mawuli ebiki naye olunaku lwaleero bakozesa ebigambo ebikyasinze okubeera ebyoluganda olunaku lwaleero bakozesa ebigambo by'oluganda ebikyasinze okubeera ebizibu nga bawolereza Anita Amongo ojja basanga nga bagamba nti kati omanyi omanyi Anita Amongo mwamutegedde bubi omanyi kwegamba efubitizi yokemeterwa emmeeme yoyinza okusanga nga tiri kyalimu ekibogwe bino byenjogera nze manyi obimanyirwaku DJ stop that music bino byenjogera nze manyi obimanyi bino byenjogera nze manyi obimanyi abantu aboola kweyerusa abantu aboola kweyerusa njagala obategeeza ti mubbanga tono mujja kubalaba nga bambadde zigomesi mujja kubalaba nga bambadde amakanzu nga bagenze emmengo okwekubisa ebifaananyi befula tibaagala buganda naye tebaagala baganda be bantu be bamu abakuumidde abaana ba buganda mu makomero awatali musango bwogenda ku CMI bwogenda ekigo bwogenda ekitalya bwogenda yonna yonna abaana ba buganda bali ebitundu kyenda ku kikumi abo ba political prisoners ekyennaku tibakozesa abantu baffe baganda bange njagala okyebuuzeemu nti oba Anita Amongo yasobola okwogera ebigambo ebyo ku fulo ya paliamenti nga paliamenti erina mu buganda ku live tv njagala obuzeemu kiki kiki bye batugamba nga tuli mu makomero eyo
bichine watu gamba nga watu pechani nganga tulimu CMI nenga mwemba gambi echen naku bako zesa bantu wakpe bako lila danga mkolonializimu awaso maisho lo wak P3 ne P4 mwiti tiranti abazungu wakia wano nga wakolo kuwa mbezi yafe ojipa kumulichimu bako zesa angabo vikwesi gabi wakala vituwe mtiwa nenga gamu tutirenti wali wama ntuma vipundu bibiri wali wama collaborators never resistors abo ba collaborators abo bakola kana no mulabe era bombanga mukunyumutsa mukibagambanga nibategera nti mumanyi ichamu kisomulungi mani kyabantu bafe kutsandikira era kulasti kutukoma mujukira mabalonda kutasa takali ya fe neba maliliza bafuse bakuluka beba jitema temamu bafuka ba agenti babo ababa tulugunya basalawo kubera nabo ababa nyazeko emwanyi za mwe banyazeko ibikajo ba mwe ababa tuteko goldi wa mwe ababa tuteko dembe ya mwe ababa fude abadu kutakali ya mwe ababa gobakanyiza abantu ba mwe kutaka nite mwazi kabantu na mwene baba sengula yo baganda bangu abantu wa tebajukira Musai Gwa Yasini Kawuma tebajukira Frank Sencheza tebajukira Rita na Kenya tebajukira abana abali ekigo abali ekitalia abataina musango tebakyalowooza kwaba abaana abagamba nedda teka tugende mu kkomera bwe mugende mu parliament tebakyabirowooza kebyo basebo ne bannyabo era ngaze lwe mpulira mmanyi nti nammwe muwulira obulumi mmanyi nti muwulira nti mwalirwamu olukwe mmanyi bulungi nti muwulira obusungu ate nga muli batuufu kubanga mazima amatuufu struggle yaffe twagizimbira ku trust bwesigwa struggle yaffe twagizimbira ku maziga na ntuuyo ezaba abaana ezamwe nenyina amawulire amalungi lwaleero njagala mujjukire baganda bange nti entuuyo n'amaziga byonna bitunununa nebijja kuwa lizati za njawulo amaziga gajja kuwa kusaasira naye entuuyo zijja kutuusa ku buwanguzi olw'ensonga eyo njagala mbasabe titemukaaba olwabo abatulyamu olukwe wabula tutuuyane olw'ebiseera eby'omu maaso kubanga tugenda bitu baganda bange njagala okubategeeza mu abantu b'ebuyikwe naddala wano enjeru wano tinewankubadde abakulembeze abamu be mwalonda babalyamu olukwe njagala nze kyakulanyi sentamu wiza ti National Unity Platform tegenda balyamu olukwe tegenda baswaza ate njagala okwongera okubasuubiza nti nze nga nkyakulembera National Unity Platform sigenda kuttira ku muntu n'omuliiso nga balidde n'olukwe tetugenda kuzikiza tugenda maaso nga tulowooza nga bwe twalowooza ku lunaku olusooka tugendagenda maaso nga tuli kumulamwanga gwe twaliko ku lunaku olusooka tugendagenda maaso nga tulwananga bwe twalwana ku lunaku olusooka era mbakakasa oluvannyuma lwalino byonna tugenda kuwangula era mugenda kulaba ku lunaku olulungi kikafuuwe abaana abo baafa okubeera yonna gye bali ne batulengera nga twatuuza olugendo kikafuuwe tugenda kukola buli kyonna tetusobola okulaba nga tussa ekitiibwa